eno ne Lieutenant General Andrew Gutti abadde sentebe wa koti ya Maje oyo naye yakyusiddwa era kati ekifo kya kimazeeko emyaka mukaaga kuvira ddala mu bbiri mukaaga ne kakati ensonga yazi yakyusiddwa era kati ndoza wabadde wa okwemulugunya okwo bibuuzo nti waumula bagenda kola bacha kuba bali tebanalaga nti bagenda kumusikiza ono aonge bibuuzo bingi naye kakati badde tanavira ddala mu office ani bamuteekirako ddala omusikawe era yagenda okutambuza emirimu omanyi gwe ninza okulya naye bamuzeewo governor wa bank enkulu ya Uganda governor wa bank enkulu oye bibuuzo bye bikyaliwo katumulinde bulinzi naye nga kati Major Gen onono naye okujja Brigadier Robert Freeman Mugabe yadizedwa mu kifo kino kati yagenda tambuza emirimu ekyo kyengo abakuuma dembe bakubabula tikati abakuuma dembe bakubabula tiba jeno abadde mbukadde bubiri kamu nsanvu kati bagenda kufuna ngo bukadde 15 tebamanyi musawo tebamanyi musomesa bagenda kuzifu bensingo okwagala okuulira biba na beno beyo wansi imagine bakola nnyo bakole nnyo babalinyisa amadala babalinyisa bakika kumutendera ogwontingo yitibwa foster general kati bobo ulida kuba kati mulimu abagenda okuumula general David Sejusa general Kale Kaihura general Edith Mwine biba bagenda okuumula kati ensimbi ngeri gye bali nti bakola nnyo bayino kusasulwa nzeno nabadde ndowooza nti bana abaffe betutera okusanga ku street waliwo embeera eganye nti abo bewamu kuba bebayongeza omusaala abo tebannakolerera bukadde 15 mu kinana mukaaga baaliyo bana b'ekinana mu mukaaga kati bebali ku bibala byabwe bisinzira ku myaka kati anti kati towulira buli ayogera twalwana twalwana twabalwanirira kati mukubalwana tugendeko mu kitongole kya Kampala Capital City Authority mu kitongole kya KCC nzimu ku nsonga eziriwo waliwo ensonga yo kabonero ake kitongole kye kya KCCA waliwo n'ensonga ya boda boda kuziwandisa ebe nabe kati bye bikyatambula kati ate waliwo ensonga yeyongeddeko ye yabatembeyi naye bwe tutandikira ddala ku nsonga y'abatembeyi yabo abatembeyi jukira bagobebwa mu kibuga Kampala naye sabiti ebadde ekomekerezebwa senkulu w'ekibuga Dorothy Kisaka n'akakasanga abatembeyi bwe bagenda okukkirizibwa okuddamu okukola mupaaka abo mupaaka paaka ki awo paaka empya ne zino paaka eni kadde zonna waliwo paaka empya waliwo yenna mayiba waliwo mu kisenyi waliwo paaka waliwo usafi mupaaka buli paaka mupaaka steva paaka boche baba zenti bwe bagenda okukolera naye nabo bagenda kuyambibwako bana abaddukanya paakezo nti omuyero tekugenda kubago nanti bwe mujule bujuzi ekisooka bobo inachotembeya nokituza wansimbo otudde kati gobo menyeteka oluba bagenda kuyola oina kwetika mali yo kumutwe omutembeyo oba kuchivega vega okulagira ddala ati oli mutembeye ekintu tambula nacho ogula kati basinze kutunida abo nti abo mupaka kwa debe mulugunyamuko nti nabo business yolumu zikaluba kaluba mu muntu jukira olinga botula mu taxi obo lya wenyonte kuluma ngo mutembe yayingiddeo kutuzo bakucho kunyango lu taxi tojifuluma kubanga abamu bo fuluma taxi ofunire ye bikwata todda ulungano ye nabo mupaka bafiridwa kati bategira Dorothy Kisaka yakakasiza nti abantu bano bagenda kukirizibwa okuddamu okukola mupaka omo era mulimu abagenda okukola ng'emisana n'ekiro okusinzira ku nteekateeka nga bwe naberungamiziddwa olugendo olutereeza abatembeyi lutandise lutandise twagala tusabe gavumenti etukwatireko buli mu ngeri yonna okulaba nga abatembeyi bafe ab'e Kampala bakola ki batereera tugenda kukola road map entuufu y'ensonga lwaki zene technical team yange yonna tulabe nti buli mutendera tuguyitako bulungi tulambulula bulungi ebya paaka bifaanana bitya ye bano abambadde yero bo batabakolera wa abambadde white bakolera wa namba ye eriki era alinaka identity card ekibbo kyatundiramu kifaanana kitya tetwagala muvuyo
Smart city biyo biyo yungu biye gendo kukula na hini ya chintu wacha atache ade chimotu demo yu sabi tegenzo kukua konga chimotu demo atachitia haba ntunga na wata aniso chikuwa ntiogambo utianti awatembe iwa jemu park atiba na wala mubaliki nebano mubayambe uyambi kubalu ngamia mubaliki bakuli kubanze nina chintu nulide bono gama nti abatembe iwa de mupaka mubaba kulira bwebana musanga nga situ debi ntubye dera asaze ogenda ko mupaka impia bana amwaula batia anti kati ndoza byobo ulide tag omanyi emabega kera mu bobawo watunulira ko byobusubuze byali nga mupaka baba singa baba naye tugaite matao Oliya yambali tao nga liri konti namba 12 oba 28 kati ngo yamanyi dwanti wa mupaka kitegeza ne obo iseke ne bali olibu omusirikali wabala byiri tao asobola okumanya anti kati oyo wa mupaka abana akolera mu park empya ne park enkade ne park endala bana ababanja ulo babuli omujana asanga jana akolera katawo zezimu kunteka teke ezili mu kukolu wako kubanga na aba park enkade nabo bagambi empya kati katugameri we empya kuba ene yakadde abirizibwa kuba kati enkade tuchitwale nga bulijjo we kiri walio park enkade manyiddwa kati park empya park enkade yondi abamu basazeo nti tebagenda kukiriza nnyo mujuzo baagala wabewa abakola emisana wabude wabwe wako bafulume abalala bayingire wo bakole ekiro kansubire tetuulire yo bino batujjako sente bakola bwe bati ino kubamu era byo bisubire kakati no nabatembeyi nga nabo bakulembeddwa mu sente be wabwe Lubega Richard bano bategeeza nti ensimbi nabezi sasula obezi werera abaana babwe zibadde zibabuze na yekati enteekate keno keba weledwa bali nesubi twagala mirembe tukula mu Kampala twagala mirembe sikwa na police nenga twagala mirembe tusomesha abana napo tumelenga tusutaka kandu musawo atikiti mwagala twagala fed tudemu tukolenga twakolanga kikira keni yesiyo keno omuntu kwesenga nga akola ne bamuteke jemire lyo kukola mchete we mali nkole ulecho kulya atiko nga watokola chicho wa mini nga kwecho ndete mali uno Chiengo sebo baogedde ku batembe yabo mpaka kati abatembe yabagobwa ku nguudo bo bagenda kuddawa abo kati ekikyaliwo bagira banonyo obutale bwe bakoleranga nawe babateekerateekera kubanga senkulu w'ekibuga Dorothy Kisaka yagambye nti baluubirira okugula ettaka ku buli gombolola bwe bagenda okuteeka abantu abagwa mu tulubeeri division z'ettaano ezikola Kampala wona babewo bafuna ettaka nti bamanye nti abatembeeyi mu Gombolola ye nakawa bali wano abeeru baga bali wano mu Kampala nabo bali awo bwe batu bana aba bakyali batembeeyi kati awo obuzi wala waliwo n'embeera nti abamu bwe batuuka oku bwe babagulira ettaka ng'eri atojja kutuuka akaseera ng'embeera eringa bw'olaba erimu owino kati anti kakati waliwo embeera gyo erimu owino eyo gireke waliwo embeera eri mu katale akeewandegeya nti ojja kwesanga nti abatembeeyi oba abasuubuzi obutale baabuddukamu ng'akeewandegeya bogenda kumpi mu butale bwonna gavumenti bwezimbye abatembeeyi nga babayisanga ate basuubuzi abasuubuzi baddukayo nti ojja kwesanga akeewandegeya waliwo omugagga yeekwatamu emidaala gye ng'ana yaayina okupangisa kati ensobi eriwo abakulu mu kitongole kya KCC nabo bennyini balina okwetereza bw'okola akatale tugambe ng'akeewandegeya ate waliwo tubayite ba technocrats nti baliko emikono gye bakakwasa kati abo be bakakwasizza nabo babaako ebigendererwa ebyabo nti mukatale bakatukwasizza nene namu emidaala nga 20 ne munange ayinamu 30 kati ate kati mifo ky'okugamba nti abatembeeyi oba basubuzi bakolera mukatale ka KCC babanga abakolera mukaba n'abantu kubanga babasuluza abango oli ayina ekizimbe kye najja noja n'omupangisa ako kati ensimbi ezo ze baba soloze ezo tatadde mwezi gumu ne bagamba tempoze erinnye ogwa kubiri nere erinnye kati kyobola abasubuza abasinga obutale ngo obabuddusa abasinga ne basalawo okudda ku nguudo ate nayo niko KCC ene bagobayo ne bagamba mbutale wakyaliyo ebifo kati ate nga ne ku nguudo kwennyini kwe bali era wajjawo aba basoloza
chokanga ate ebifo byegamba ebiri mu butale ate waluwa abagagga ababipangisa abatembeyi ku sente nyingi ati kweko okusomozebwa okuliwo chovola abanewe babagamba mugene mu butale mugene mu butale basigala bakyagala kolera ku ngudu basigala ku ngudu lwambere eyo tatumula mu katono tukomawo galero chingo David oyagamba yali yewunyacha nange sima chiengo obadde okyayogera ku butale nti abatembeyi babagamba abali ku ngudu bagende mu butale akatale k'owino ekyapa ate omukulu yalagira kisazibwemu ekyaweebwa silowa ekyapa ekyo nno bakulu baali bakyabaweebwa liizi ya myaka 99 era abakulu ne batandika n'okubasolooza abawaye mitwala 5 abawaye akakadde ngekigendererwa kya kuzimba kubako bali basazeho bezimbira akatale akali ku mulitindo gwe basubira ati kujja kubayambako okwongera ku nyingiza yaabwe abakulu ne batandika okwesolozaamu era nga abawugitamu kibine kye kya siro wanga bw'okyogeddeko ekibadde ekibagatta wabula sabiite negenza okugwako ng'ate omukulu eyabawa omukisa ogwaliize emyaka 99 yomu yafulumiza ekiwandiiko ekisazaamu ekyapa ekyo kisazaamu liizi kisazaamu kyapa kisazaamu liizi eyo kubanga ye okusinzira ku kiwandiiko nti yabadde abataasa abanunula okugo katugambe banakigwanyizi abalinza okubanyaga ebyabwe kati n'abakulu n'abasuubuzi nabo beebuuza yabadde atutaasa kubaani era abateekawa kubanga jukira okusazaamu liizi eyo kati endoliito zonna ezibadde zigendereddwamu okubasenda kumpi zibanga eziwereddwa omwaganyi kati awo oli bwajja n'abasenda oba n'abagobawo muba muyina ki kyemusinzirako okugamba nti wano waffe kubanga ekibadde kibadde kibawa obuyinza bakisazizaamu kati awo abasuubuzi bawanze omuliro era bagamba bwe katalijirya engumi ejja kunyooka ebbaluwa efulumye teri mu mateeka era emenya konstitusioni ya Uganda engumi ejja kunyooka n'okusinga ku ngumi kubanga tojja kuddira kintu kya muntu okigabe oba okinyagulule bakudeke buleso yineyine ffe bananyini katale Museveni yatuwa akatale ako n'atuga tukagule mu mateeka twakagula twewuunya okulaba nga y'omu yatuwa ebbaluwa etuwa y'omu awandiika amabaluwa ga mirundi ena gwena gakontana naye gwena ga Museveni muntu omu arestuingaki ataasaki anti agaye mwagagawala mu kati mufulume ani yagagawala mwabayina emidaala kati mufulume yeye yagagala chechausi yagivaamu atukulembedde agenda myaka 4 lwaki yavaako nga wa myaka 10 obukulembeze naye abuwuula ewa haamu kaali katale k'abasuubuzi abanaku baabookya emirundi esatu haamu n'azimbawo abasuubuzi abo baddawa nange bibuzo ebyo sina ansa yabyo ekibuzo kyennyini awaddawa kyovola bwobumenyi bw'amateeka bweyongedde mu kibuga sina mu kibuga moka wabula mu ggwanga lwambeera eyo kubanga omuntu bw'aba abadde ayina waakolera oba weyeetetenkanyiza gwe n'omala gamugobaganya ate nga tomuwadde nti waakudda nti obadda wano ekiba kisigalidde naddala kati ku mbeera eno ey'ebyenfuna muntu aba asigalidde kubba kugenda kukwata bantu kubanyiga nakubajjako bitali bibi kuba ennaku zina akasana kaaka kaaka ne mu nsawo katuukayo mu nsawo nga mbutufu omukono guvayo gulinga gwotadde mu kyoto embeera eyo nange ogobaganya omuntu bwoto kakati Chiengo David nzijukira kaate emabega awo akushaba oyo omukyala Susan kushaba naye babadde bamwemulugunyako nnyo abasuubuzi naye ate ye emabega kaawo yali aganye bana abantu okuwaayo ensimbi zaabwe nti bagenda kuzimba katale era namulaba kaawo yali ku NTV ng'agamba nti bonna abazisolooza kati enteekateekeddako yakuzza nsimbi ezo zidde mu basuubuzi bannyinizo bamanyi ani yawaayo mmeka olukalala balulina kubanga oyinza okwesanga kuba bya buli omu watuukangako mbasuubuzi abamu ng'omubuuza wawaayo mmeka kakadde gw'owaayo mmeka 5 naye kati obuzibu bwe buli obukakafu buliwa ki obulaga nti wawaayo akakadde Chiengo ekibuga Kampala kyatandikibwa oba erinnya lyakyo lyava ku kasolo ke bayita Empala naye waliwo obukulembeze obwajja ne bukyusa akabonero ako bawa nsonga ki obukulembeze bwa Jennifer Musisi eno bo bakyesigamya nnyo ku nteekateeka World Bank ambu yeemu kuyabawaliriza okukyusa akabonero ako naddala mu nteekateeka zaabwe ze yayambangako mu kuvujjirira
ezibimu ku teka teke ezagenderwanga mu kulakulanya kibuga Kampala nga World Bank bagamba nti bwe musigaza kali akabonero enteka teke ezo tetugenda kuzitunulamu echa Jennifer Musisi yachogerako bwatyo yali era ali mu nteka teka kuba yali ko lunakolo yali ali mu teka teka ku ngayogera ke libanna mawulire ngabategeza ku nteka teka zo kuchusa akabonerako muyayogerira ku nsonge ya World Bank kakati andi kati nonya we bikwataganira nti kuba kibango omuntu okugamba nti botakola kino sigenda kuwa kino kati World Bank ayo yabagamba nti bwe mutachusa kabonero tetugenda kola kino ba omukago obo tetugenda guyingiramu ekyo nokutusa kati omukulu ngavudde mu ntebe buli omu akyanoonya we bikwataganira nejjukira omuntu ali mu buyinza chayogera asobola kuwa buli nsonga asobola kuwa buli nsonga gwene wesalirawo wale obajireke kasife yatuwe nape nga tuina kuguma ile nteka teka nege na mumaso ni bachusa akabonero kati akabonero akaliko kali yao kalinga ka kizimbe tawa kaliko KCC ne kisawa waguru kati eche kisawa akabonero mbutufu simanyi che kategeza oba kategeza kukua atabude wachi simanyi nenga ate mpala kasole mpala ako wanuka mpala mukadao kasozi kubanga abebi afayi wakutegeza nito kufida dala kuseka baka mwanga nge mpala kasola insolezu mpala nga wezi kungani lange ilo liwa abaa kulagirira akugamba genda wali kasozi mpala kasozi ke mpala webaji elinya Kampala kakati katina abata andike ekibuga ni bakiraba anti kikulu nnyo ensole yo gibayita Impala okujiteeka ku kabonera ake ekibuga Kampala kati mu myaka gino ejaffe ejabayivu abangi ne tulaba anti tekikyagwanira fetusanye ku sawo sawa ile sawa eyo kati akabonera Impala wulide kyo ekyafayo kyekalina esawa nokutuusa kati teri asobola kunnyonnyola kyekitegeeza just kachuka nsinga kumanya sawa ya Queen nayo erabikanga mukadde kano toyesawo furayo ba ngolemezawo sawa kati sensuka chuka bwezi tobezajja era ensonga eyo yemu okumanya banja abaju wakanya musalongeri ya sulukwago yali ajisimbi damanyo nenga bomanya ebyo bufuze mu kibuga Kampala ali mu side eri eye chikugu yatekesa mu nkola era ne kiyitawo ate ema mukasera ko zit cancer ye yagwa ya aboluddo loli mu government elimbo yenza banjiko kati nge changu nyo kuyisa awe ebintu kakati omukwa ne kati kiro wano naye ensonga eno yajogera ko yali asisinka nye nankulu w'ekibuga yali kombisera ebyo Jennifer Musisi era naye namutegeza nti akabonera ako kasanyo kuchuka kati esa alongeri ya siru kwago nyeche kimu kyayogerako buli muntu agamba akabonero kaddeyo nga bwe kali kubanga abali mu buyinza boba kyakira banga ekitanna bakwetagisa kubanga era ne baamugamba nokutuusa kati tewali kyakyuseeko katukomeko katono nnyo tubadde tukyayogera ku kabonero ako aka akempala akajibwa ku kabonera akekitongole kya Kampala Capital City Authority oba ekibuga Kampala kamala byonna yayo aliko okulungamya kwe yakola ku nsonga eno nga bw'omanya ekibuga Kampala kiri wakati mu bwakabaka bwa Buganda era gwaddira mu bigere Jennifer Musisi na mugambanga ebintu bibiri bya namugambanga neno zati yafuna time kubimaliriza bulungi namugamba nti akabonero ka Kampala bwe kataba akasolo kano kubayita Impala bwana erinnya kwe riva kandi badde masiro ge kasubi walabe ekibuga nga Paris ekya Bufaransa waliwo Eiffel Tower ogitunulira butunulizi n'omanya nti bagamba Paris teweetaagana gattako kirala e London esaawa bagiyita Big Ben eri ku kizimbe kya Parliament olugiraba omanya nti eyo London New York omukyalo ono gwe bayita Statue of Liberty okiraba bulabe nga nti eyo New York teweetaaga kirala e Nairobi bakozesa Kenyatta International Conference Center that long tower I don't find it very authentic. That's what it is. Neka akatu wano mu Kampala. Omuntu yenna bwayingira nga tajjanga ko wano bamugamba. Kiki enyinza okulaba ekyammwe. The Ugandan thing. Masiro ge kasubi. Namugamba ng'ebintu ebyo. Nemuga ekibuga Kampala bakiyita Kampala lwa Impala. Ensolo baziyita Impala. Era zaabeeranga wano Lugadi we baamuwa. Mu mutwale wali kasozi k'Impala. Kabaka Mwanga yamugamba akubaawo ekyo. Enkambi ku kasozi k'Impala awe wali omuzikiti.
ilinyo iliava kutuita Kampala kakati mwateka waka akanala akachizimbe cha KCC, but it's not authentic. Tichiri authentic. Lord Mayor Elias Lukwago na hii ya yugira kunsonge nsonge na hii ya zemu ya gamba rudenga ajisimbile kuhuye mbele deyo na hii teba mganya echigambejo chabiafa yonyo mu Buganda ne mu Uganda ila chofura kwa kutuwa tufunogu yetu waze lukumu wenda na muenda lukumu wenda atano wesifuna genda kufuna kaga mwebili kwa yetu waze Kampala nga bajirangiri baji antifuse municipality abazungu bakwata akabonero akimpala ne bakateeka kuje bayita emblem ya Kampala Municipal Council mu mwaka gwa 1905 ne bakola gold chain oba giite ekikomo no cheine ya zaabu omudali ogwa zaabu uri meya gwa yamba nga guliko akabonera ako nokutuusa olunaku olwaleero omudali obuguze guwe baba meya nze ndi wa 19 mu ba meya baba kabera mu kibuga na ye nga zero di meya ya soka na hii ba meya abazize babeera bonna okuva ku maini ya tani kamukumu wenda atano bonna nga bambara omudali yogo obe chaini yeyo ya zabu ya gold na katinjirina kati wabali tubuuza ekibuga cha Kampala chata andikira mbiafayo chingatu andiko banyo nyole sawa ne taweyo andi kati yao soka no nyonyola mpalanga we chaja manyi atewe kwa tu kumwaka we guti ni wachu samu nga bala banti cheche tagisa kati yao ebi afawe tuja kubatu inabinyo nyonyola ngo mutasura bila bako ngo inabinyo nyonyola na inga chonyonyola techi iwo paka lotu kakuchiri wakati kati wabati mba nyonyola kwa bia achuka wategi ratege wabata tege denga tege chiengo okuandisa boda boda okuandisa boda boda na kukuchali wakukuta katika Kampala kumpi elimu mitwale jisoba mkumi nebili no kusobe ya boda boda na ye bechikuwa atakunga bakulembiru wa mu minister mbezo wensonga ze chivuga Kampala chofato gabye kabuye bagala koka saamvu kwezu katichitegeza boda ndoza ubalabala mumekezi gendo kugobwa mpiti mulimu boda meka zisoba mitwale kumi nebili bagala ko meka kasaamvu katishigeza bode mitwalo nga 12 banonyewe bagendo kolera bagenda kubanga kati ate waliona aba kuwandisa kati Elias Lukwago nga mia ya wakanyeze nsimbi eziba solozebwa mitwalo mukaga mbu nyingi nyo bayino kati kambuzem bo baba agala ko boda kasanvu buli division bagenda juwa boda boda meka awo inako utandika kubisamu komo division zitano kubanga boba gamba ne stage eziriwo mpitirivu nnyo stage eziri ku banka ku masomero ku parliament ezo zona zino okuvaawo ku malwaliro zona zino okuvaawo nenga atejukire mabega ko bamumbere eriwo stage eziri ku malwaliro ezo zina weziyambira ku malwaliro ku banka zina weziyambira buli wamu boda weri ina weyambira lwakuba ate buli kirungi kibaako na akabi ate nga walona abaziteekawo olwe nsonga ezitalizimu echo kitufu nnyo waliwona abaziteekawo kati era buli omu yebuuza boda bemba mugamba nti mwagala kuzigobawo ba stage nti stage yokudwaira twagala jigobawo yagenda okugendawo nga abakulembera ekibuga baliwa byonna bibuuzo biryawo kubanga ekibugo kikulaakulanya kiba kiina okubaako omusingi kwe kitambulira okuteekateeka okuvira ddala wansi sibya kugamba nti ekibuga weekiri kati mumaaseeyo tujja kutandika kiteekerateekera waliwo kibaita master plan owe nteekateeka namutaayika yayisibwa mu lukiiko olwo lwa KCC mu kisanja ekyaggwa naye erabikanga okugigoberera bagigobereramu bitundu okusinziira oli ku kyaba ayagadde
kakati lao kwa tina ndiko wano kumokoto kwa banda maulide na haba kuru mwaba kuru dolaro di meya mwebali wali wapo siti nzengala ganti omukuru minister chofa togavye ye aliku mikida mlod salongeri yasiru kwa agu nti amugambi alikirao uzanyo wenchima kubanga emyaka 15 alimedo kulete teka ili yamba kukurungami entambula yebido kama chibuga na haba lodi meya ni bali okabasituka chana katukome okatono nye chiengo kesi si tujibademu abakulu bamu gambi enti minister okugamba nti miaka 15 nga lodi meya ye akamala 11 chitegeza ne minister info abatalina utaluru abigambo katulindeje chinagwe parliamenti yadamu okutula era wabaddeyo ensonga ezenjawulo nenga muzimu kunsonga ezibaddeyo akachika kaka government assurance wakalondola ebisubizo bya government sabiti eno katudde nga kakubirizibwa amyuka sentebe wako era omubaka akikirira ekitundu ekya Kalungu West Joseph Gonzaga Seungu nga musabiti eno basisinkanye ministry evunanyizibwa ku byamasanyalaze saako nga bali wamu nabe kitongole ekya Uganda National Oil Company era senkulu ow'ekitongole kino ekya Uganda National Oil Company Proskovia Nabanja ono yategezeza ababaka abatula kachiko kano nti mu kiseera kino Uganda teina yadde etondo erya mafuta lyali eterese mu materekero gayo mweteeka okutereka amafuta naye boogedde ku mafuta okuva didi okuva didi twogera ku kusima mafuta gaffe kugalongosa naye kati mu kiseera kino nga amawanga buli ggwanga lyetereka amafuta olw'embeera y'olutalo oluli wakati wa Russia ne Ukraine yo Uganda teina yo yadde etondo ate kati awo embeera egenda kusajjukira ddala kubanga Kenya bagenda mu kulonda era ebyo byonna bazze bagamba nti kati bajja gayisange Tanzania naye minister ombeza avunaanyizibwa ku byobusuubuzi Harriet Ntabazi y'omu ku baatambudde n'abakulu nga ngono yategezeza ababaka nti waliwo kampuni mu ggwanga lya South Africa ze bali mu kwogerezeganya nazo okulaba nti mu kiseera kino waliwo amafuta agaleetebwa wano mu Uganda ku bbeeyi eya wansi basobole bannayuganda okugagula ng'ebbeeyi eri wansi kubanga kati Uganda yafuna omukisa mu mwezi oguwedde ne chairing nebera vice chair of World Trade Organization atemu ntebe yo nze nalimu enesanga nti nakoze emikago nensi ezirina mafuta kati wetuogerera companies waliwe zavude South Africa nga zagala otuwa mafuta kubei entono nyonyonyo dala eri wansi wa 13 amafuta agobaja gati supplyinga okutuka ku Dar es Salaam kati wegatu ukawo tugasimbule tugatuse wano ensonga na ye wali modilwe yo kati ye amyuka sentebe wakachiko kana ayakubiriza olutuula entula zaako sabiti eno Joseph Gonzaga Seungu yategezeza nti ensonga eno ngabo ababaka bagenda kujigoberera okutuusa wena gukira era bajigoberere nti batulaze amakubo bagenda kunyweza mafuta ngebaguddewo mu bisendala naye ekisooka mu byonna ekyokubiri omusolo gukyali waggulu ku mafuta government okwejjako zebaita reservoirs era oli de kitongole ekikulira kye Uganda National Oil Company bakugambye nti tebalina stock yonna ekintu kibaita stock okuba mu zero kya bulabe nnyo ekyokubiri kyetulwanako ekisingira ddala obunene enjawulo ey'amaanyi ennyo wakati wa kampani emu ne kampani endala naye ng'ate kampani emu esuubuza zino ennafu amafuta ate zino ennafu ezitali z'amaanyi nga ziri ne ziba nga zitundira wansi okusinga asuubuza simanyi oba obiwulidde naye kyokka wano ku mulirwa ne Kenya ababaasi bwe bakubuulira embeera eriyo mafuta ga layisi dizira ali mu 2.7 era kati ababaasi bo tebakyagagule andi bajja kugamba nti okugaleeta mu Uganda gayita Kenya kati Kenya okubanga gali wansi tekyewuunyisa naye oluusi otunuulira mugatundira ku bbeeyi ki ate ffenno gakyali mabaga fetu kyayongera okukaa naye era sabiti eno
omukulembeze owekibiina ekifuga omuzannyo gw'omupiira ku lukalu lwa Africa yagenyiweddeko wano mu Uganda n'asisinkana Speaker of Parliament Anita Annette Among, era ng'ono Speaker yamukakasizza nti Uganda neteefuteefu okuteekateeka empaka eza Africa Cup of Nations ez'omwaka 2027 ng'eri wamu n'eggwanga erya Tanzania. Era kati ako tulina kagattako nga tuli wamu n'eggwanga erya Tanzania bwe basaba gana mawanga gombi bwe gasaba okuteekateeka empaka ezo olwofe tugenda kube bwe tuba tugambe kale kiji ba omukisa gutuweereddwa tugenda kuzanyira waha Kitende waliyo njeru Kitende nambole akyasobola okuddaabirizibwa nakivubo naye batugamba omulimu gugenda maaso era bakyatugamba nnyo kubanga n'okutuusa kati ebizimbe bya bisituka ekisaawe tekisituka batugamba oyingirayo n'ekisaawe kitambula kati ye president wa CAF Dr. Patrice Masepe yaweza Uganda nagamba enteekateeka y'okutegeka tournament ng'eyo nungi kuba tournament eyo mu mawanga gana agali mbuvanjwa bwa Africa ebadde tetegekebwangawo n'okweyagaliza kuba kulana naye Uganda ne Tanzania bavuganya n'amawanga amalala munana nagaga ataddedde okusaba kwago okuteekateeka empaka zino zezimu kati awo ago gamazo twala omukisa toyinza gama nti gamazo okutwala omukisa sibanga Uganda kugama nti tulwanirira kukiika mu World Cup buli lwe tulwana era tubaako mikisa gikoma walo kalichuleta weko wabaawo kalichuleta wetu kanga jetweetaaga ona tukubira oli ona necho bwe kigenda okubeera naye ensonga endala ya dem parliament ombaka omukyala akiikira district ye Masaka Joan Namutawe yaze n'ensonga nga agamba nti amasomero ga government aga seed schools tegayina basomesa miezi mukaaga gasomesa abaana b'eggwanga naye osanga nga waliyo head teacher n'omumyuka we abasomesa abalala abatonotono abaliwo babawaayo kaalaawo ensi kasiimo amasomero tegayina basomesa boodi eziyina okuddukanya amasomero ago nazo teziriiwo government teziteekangawo yezimba buzimbi bizimbe ng'eteekawo kati yazimba bizimbe n'ebiteekawo naye minister kati yo government nti yazimba buzimbi bizimbe n'ebiteekawo nga Joan Namutawe yasabye nti ensonga yetunulwemu abaana abo bagenda kukola ebibuuzo n'abaana abalala nabo basobole okubanga bajja mu kuvuganya okuliwo essomero eryo balizimba ande sente nyingi nnyo ziri over 2 billions naye kati ziweze emyezi mukaaga nga liguddewo n'abaana gye bali naye teririna basomesa okujjako ed teacher ne depute we naye nga bw'otunuulira ebigenda maaso mu ggwanga kalichulamu yakyuka osuubira otya omwana wa seed school oyo okuyita nga terina basomesa abasomesa abaliyo bayambako obuyambi bafuna token osuubira omusomesa okuteekamu amaanyi ngaafunayo jessica sente bamuyamba buyambi njagala minister of education eteke ya basomesa sente z'omuwi w'omusolo zireme genderawo kuma ensonga zina ye abasomesa ba artsy sabiteni yagenze okugwako nga oboli awo ensonga ye eyanukuddwa ng'olukiiko ku somero lyayogerako olwa erya kyannamuka essomero lyayogerako nga bamaze okuluteekayo olugendo okuddukanya essomero eryo government yamaze okuluteekawo ate minister mbeze wa masomero aga primary Joyce Moriko Kaducu yategeeza nti baadde bali mu kuwandiika basomesa abagenda okusindikibwa mu masomero ago nga kati enteekateeka eyo omwezi ogujja bajja kuba bamaze okubasindikayo oboolyawo ensonga eyo lwaki omubaka baali bamujjuza ku social media ensonga yali nkulu nnyo government esobola kuzimba somero ku buwumbi bubiri n'okusoba n'esindika y'abaana bagende basome nga teri basomesa bagenda basomesa ensonga ye yali nkulu nnyo okuba nti eyogerwako naye ne n'obusiraamu Uganda Muslim Supreme Council nayo wabaddeyo enteekateeka eyokola ennongoosereza mu ssemateeka afuga abasiraamu nga ssemateeka oyo olukiiko olwatudde okumala ebbanga lya nnaku ssatu lwagenze okuwunzika nga waliwo ennongoosereza ezikoleddwa
nga mufti kati ateko okubanga ali wakati we miaka ana ku miaka nsanvu atinga bataddewo ne amyuka director wa sharia nga mukyala nga kino kibadde tekibangawo sako n'ensonga endala nga ashafuziwa bwatu nnyonnyola ku nsonga zino ezokukola ennongoosereza mu ssemateeka afuga obusiraamu n'ebisaanyizo bya mufti ebyayongeddwako. House ekutta omuliro batuuse ku mufti wetwogerera ekiyise emyaka gisigadde anapaka ku nsanvu ekyo kisigadde nga bwe kibadde n'ebisaanyizo bye babyongeddeko katekyali mutukulya bwa mufti okujawo nga alina masters mu ddiini y'obuyisiraamu mu sharia ateko kubanga akuguse mu kafulu mu kwogera olulimi oluwarabu eddiini yaffe etambulira nnyo mulimi oluwarabu kafulu mu kwogera oluzungu ne bongerako n'oluswahili olwa abantu baffe mu mawanga agatulina amanji muno naye oluswahili baalukomboza ne baluleeta nkugambye Chiengo David okulonda makerere okulonda makerere katoyinzo gandi kwayimirizeddwa kubanga olwembeere yagwawo waliwawo okunyola akanyolagano kampeyini ze zaali zisembayo kubanga kikimanyiddwa nti okulonda tugambe kwa loba ku lwokubiri baba we enteekateeka y'okukuyiga abalonzi esembayo kampeyini eyo ey'omugundu kakati wakati awo abawagizi be FDC nga bagenda besolosa mu nkambi ya Nuupu waba wawo kusika omugu waawo kayana mwawo gye byaggwera ng'omuvubuka omu kigambibwa mbu yafumitibwa ecupa omanyi wabaawo olinga bwanakuba ecupa wansi neyatika ekyo ekisigalira ne bakikusogga kati omuvubuka naye emyaka 27 buwete batungura buwete obulamu ne bulugenda atembu ya soka genda mchigo kunabako nenga loza musayi guzeka vya bulijo ni hati wa ya gende bama sanga agudde wansi ya ndabi ekolo wega warid nga wibamu kubaba demu kumuwe lekira ya zikido na kuregulo district ye kamu enje district ye kamu enge ya zikidwa era kati yao moyo yetu kusabira au mule mirembe naye nga kati akachi ekibya setendekero ne bawaliriza okuyimiriza okulonda nti kati bagamba kugenda kukolebwa mu ngeri ya digital kubanga kwa physical kulabika kuganya naye nga tewe wegendereza ebyo nabibamu okulonda ne government je buvuddeko mu COVID yali egamba kugenda kubera kwa vacho nebigana ile ne babi wakaja okwabayimbi kwayika lwa digital kati gwato gambo kwemakerere kati awo chovola bokwekalakasa tekujja kugwayo era kulinga kwe bagama ati kuongerere eddala kubanga necho kyayisiddwa nga tebasose kwebuza kubayizi nakachiko kabantu mukaga musanvu akateredwa okwongera okulondola ku nteekateeka eyo bamanyire eddala kyekyaliwo era kakulemberwa Professor Helen Nambalirwa yagenda okulemberamu enteekateeka y'okunoonyereza ku nsonga zonna bwe ziri. Kyengo tugendeko mu kkooti katono. Mu kkooti ndabayo ensonga ezitali zimu Harriet Nakwedde. Harriet Nakwedde oyo yali yawaayo yeemulugunya eri kkooti yawaba ku mu kkooti ye Mukono ng'awakanya obuwanguzi bwa munnakibiina kya NRM Andrew Muwonge kati we twogera nga ye ssentebe wa disitulikiti ye Kayunga. Ngagama nti ono yenyigira mu kubba obululu mu kugulirira abalonzi era Nakwedde yamuwaaba wamu n'awaabirako n'akakiiko k'ebyokulonda nti baali wamu kino sabiiti eno akooti yajungulodde enteekateeka zonna n'egamba Andrew Muwonge ye mulonzi omutuufu ye ssentebe omutuufu wa disitulikiti ye Kayunga mbu yalemwa okuwaayo empaaba kuba bw'oba owaabye omusango nga guno nego wabide oyino mutu alira gamenti ensonga ziri wezi nakuwabide teyakikola kati kkooti yagambye ekyo kyonna kye wakola kigobesa omusango ate n'obudde bwali buweddeko kati awo ensonga bwezi te weziri ekibiina kyenaali mu kyasigaza entebe jjukira n'okulonda kwaliwo oluvannyuma lweyaliko obwa feffe kaserubogo
okuva mu bulamu bw'ensi eno ngono yasangibwa ku muti ng'alengejja kigambibwa nti yeetuga kigambibwa nti yali nnyo omuti ng'ali mu kanzu ng'ataliko obulemu niyeteekamu omuguwa ateeke kanzu yali etukula kiyengo kooti y'emengo yalumbiddwa ekooti y'emengo naye yalumbiddwa ebiwandiiko ebiwerako nebitwalibwa kuzimu ku kooti zemmanye ziriko abakumaddembe abawerako y'emengo era ebibuzo bingi nnyo abalumbaganyi bano baayisewa kubanga ne office ezimu ze baalumbye oyinza okugamba nti omuntu eyalumbye yabadde amanyi awo okugenda nti yabadde wa munda nga buli ekigenda maasa akimanyi nti bwe nnyingira bwenti menya wano ne nnyingira wano byenjagala biri wano biwandiko ki ebyo byatwaliddwa biwandiko mulimu ebyo ebikusa ku misango egiwerako baba agambye nti ebiwandiko ebikwatagana ku misango egiwerako byatwaliddwa era tebogera misango ki naye bakyali ku biwandiko polisi ndi ekyakola okunoonyereza nga bulijjo ekyakola okunoonyereza kwa ejja kutuwa alipoti mu bujjuvu naye nga kyo ebibuzo bingi baayisewa era baatuukawo batya ani fwegambe byo bingi ansa ntono kyengo abakuuma ddembe bakubabula tikati bajeno abadde mbukadde bubiri kamu nsanvu kati bagenda kufuna nga obukadde 15 tebamanyi musawo tebamanyi musomesa bagenda kuzifuna bensingo okwagala okuwulira bebana abeeno beyo wansi bagira bakola nnyo babalinyisa amadaala bakika ku mutendera ogwo nti ngoyitibwa foster general kati bobo uwulira kuba kati mulimu abagenda okuwummula Jeno David Sejusa, Jeno Kare Kaihura, Jeno Editu Mwine, bibaba gendo okuwummula kati ensimbi. Ngeri gye bali nti bakola nnyo. Balina okusasulwa. Zeno nabadde ndowooza nti bana abaffe betutera okusanga ku street waliwo embeera eganye nti abo bewamu bebayongeza omusaala. Abo tebannakolerera bukadde 15 mu 86 baaliyo. Bana bechinana mu mukaga kati bebali kubibala byabwe bisinzira ku myaka kati anti kati tolida buli ayogera twabalwanirira kati mukubalwanirira tuve yeyo neno ne Lieutenant General Andrew Gutti abadde sentebe wa koti ya maji oyo naye yachusidwa era kati ekifo kya kimaze ke emyaka mukaga kuvira ddala mu 2006 nika kati ensonga yachusiddwa era kati ndoza wabadde wa okwemulugunya okwo bibuuzo nti waawummula bagenda kukola bakya kuba baali tebannalaga nti bagenda kumusikiza ono awo ng'ebibuuzo bingi naye kaakati badde tannavira ddala mu ofiisi ne bamuteekerako ddala omusikaawe era yagenda okutambuza emirimu omanyi gwe nninza okuwulira naye bamuzzeewo gavana wa banka enkulu eya Uganda oye bibuzo bye bikyaliwo katumulinde bulinzi naye nga kati Major Gen onono naye okujja Brigadier Robert Freeman Mugabe yaddizeddwa mu kifo kino kati yagenda tambuza emirimu ekyo kyengo sibula tuwuliriza kibiina kya nopu baguze emiri bannaye bagitutte ekala moja okuyambako abeeyo naliko omukyala yatuuse okufa nga negumba oliraba bweriti njala baguze n'ettaka okuzimba k'ekitebe kati awo ndowooza baliyingiridde mu lukalala lw'ebibiina ebiyina ofiisi oba ebitebebigundidde kale sibula tuwuliriza Jonas Mbajjo amaze okuyingirawo abadde naffe okuva gye twatandikidde akoze ky'amaanyi nnyo nsonga bwe zitebwe tuzitambuza nkwagaliza sabiiti gye tutandika ennungi ate tusinkane ne sabiiti ejja nze wasajja Mahadi abaddewo okulemberamu okulanga pulogulaamu eno ekutuukako.